Poliisi okuva ku Old Kampala ng'eri wamu n'eyalungu gy'abalemeseddwa okuyambako akabinja akabadde kazze okuwamba ofiisi y'akataliiko abaazirwanako ewakaliga. Omu ku baazirwanako agamba waliwo abaagala okuwamba ofiisi yaabwe ng'ate bo bali mu kubonaabona era ne beewuunya ebikolwa bya poliisi eby'okumala galumba akatale kaabwe nga tebabawadde ensonga. Tukkiriza muntu yenna okujja kutumala kweddembe ly'obuntu n'ebintu ebituliko byaffe ngaffe okiraba dde n'ettaka lya Buganda Land Board Mengo tuwaliwo baminisita bw'abaveterani obaani kujja kutula ettwala nga kaguddeyo ku lukwata n'aliwo abakifeesi. Twagala tutegeere ngaffe abantu. Banira batunnyonnyodde nga bwe waliwo abantu abazze ne babagamba beetegeke kuba waliwo ekigenda okubeerawo era bagenze okulaba nga poliisi ezingako ekifo. Amyuka sentebe w'akatale kano byaruhanga leo agamba ntebagenda kukkiriza muntu yenna kubagobaganya. Era n'olwekyo minisita ayogereko n'abantu be basindika wano kutataganya yeye akajja ffe wano tumazeewo emyaka 12. Mu ngeri emu kesisi engewerekeddwako poliisi ekakkanya akajagalalo bakutte abatembeeyi abatonja ku nguudo z'omukampala n'ebintu byabwe era buli obwedda akwatibwa ng'atwalibwa ku poliisi ery'okumpi nga bano we bawezeewo ne baleeta emmotoka ya kesisi ne batwalibwa mu kkooti. Ezimu ku nguudo ezettanirwa abatembeeyi kuliko bench 1 kwa street n'enguudo zonna ezeetoolodde paaka enkadde. Gyebuvuddeko minisita wa Kampala Bet Olive Namisango Kamya yalagira abatembeeyi bonna okwambuka enguudo zino wabula n'anenyanya abasirikale ba KCCA okutulugunya abatembeeyi nga bakwatibwa. Wabula bano bakontana ne Lord Mayor Arias Lukwago ng'ono yavaayo mu lukiiko lwe yayitayamu abatembeeyi n'abategeeza nti bagira bakolerako okutuusa nga KCCA emaze okuteekawo amateeka agana abalungamya. Mu ngeri yamu omubbi abadde abba mu supermarket e Lusaze awonye okuttibwa abatuuze. Ono okumugoba kiddiridde abamu ku bakozi abakola mu supermarket eno okumukubira enduulu esombodde abantu okukakkana nga bamutaddeko kakukola tundeka nnyuma ne bamukwata yogayoga w'abadde ava okubba. Ono akubiddwa bya nsuso ekiteese n'abamu okumuyisaamu ensambaggere. Abamu ku bakozi ba mu supermarket eno abalagadde kwatuukiriza amannya gaabwe bategeezezza ng'ono wazze ng'asaba ensawo ya laputoopu nga yeebuzaabuza nga kw'otadde n'okwekubya amasimu ag'okumukumu. N'atambula n'atambula kazife nga tumanyi agenda kugula bintu. Akutte akwata muno bw'alusegeera. Kabinkoza nga tugala simanya mba oziyayo pistol, oziyayo mundu, uzije mtongobe ya nginda kuta. Matuma chitukwa ujayo che, ajayo mundu. Tukezo kula wanda yo binziko vya adabje vya sose senu vya asura. Police eganyo okuba koneche ugina kunsonge eno wablo luvanyome mujewo. Nemu tuwala mbukumyo wa manye. Mungiri emu msubuzi waka woja paheka yongo kuma mdisutie budaka. Alimu kutia oluvanyo abantu abatana manyika. Okuma omuliro ku sitoowa ye yaka ukakana. Nga kile mituwa lina zisiride. Na vile tisuze ungekua tisula wano wali sitoa. Kile kuncho, hido kuigula wa sitoa. Na gana nga chitofu ya gemi omuliro. Nga waliwe petro, bageza kukocha. Nga bana ibaba vila around ya basula wana pangisa kunumba dino. Bazimizo omuliro, basubu ilo gutolako. Tumsanze mwenye kila na tunyonyola nga weli afunye diri weyo kutunda kawono mugwanga. Erie weru watyo. Kwe kutandika okumugula ku balimi. Ofuna yotana ikitano waleta, tana ikumi waleta, tani ibiri, sometimes waleta. So mbe ndiba supplier, naba supplier, abere mu best mu mbale. Iranga ndida banku polisi wakati kawaliwo, na idana atika, na idana atamstore weno, na ilayo. Ulubafuna, ila this time wabere banku birenga waliwo tani ikumi. Wetu se mchifo chinongo mliogwazi kidedia wabla, abera bideko na agabwe, beuniza etima na obutaya gali zobli mbantu. Era tulina okutya kwa amaanyi wakuba tetumanyi bigenda kukomawa. Omuntu wajira agenda ateeke ku gundi ku nju emanyiddwa nti esulamu abantu. Anti poliisi ejja etukole ki? Etuyambe. DPC wa police station ye Budaka Wilson James Salam ku lukoma lw'essimu ategeezezza bw'ati ku nsonga eno. Arrest not yet made but investigation still continuing.